Yes, ngo mkulu Bobi Wine bwe yavuddeyo emabega kawo ate n'alangirira okuba nti ate ekiwamba bantu kyazzeemu mu ggwanga erya Uganda. Kyaddaaki ate waliwo omuvubuka omulala eyawambiddwa ku orders ez'okuba nti ate yajolonze speaker Anita Among. Ku PROJOURN Media, drone zamutute ate mwatu essaawa zino na ku mukaaga teri amanyi gyali. Gwe nagyosinziira okuba ng'ate ku mukutu kwoli tugamba gwe omupya subscribinga then osobolo kubanga ate onyigana akade okubanga ate update zona ozifuna bulungi nyo nsonga za mawulire era obutakuluisa Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, tubebaza Uganda, Kenya, Tanzania na tubebaza okubanga ate kumukutu kwemoli nsonga ate ziba za mawulire. Yes, fena tumanyi esawa zino waliwo ekiwamba bantu mwatu ate ekyeyongedde okubanga chikwata wansi ne waguru omugwanga eria Uganda. Oluvanyuma olw'omukyalo omu Bobi Holik amanyiddwa nga Tracy naye okuwambibwa ate ne bamuyisa bubi nnyo ate oluvanyuma ne bamusimagolinga ne bamukasuka mu kkooti paka we bamusalidde omusango nga tayina na loya yadde n'omu ne bamuddusa wali Eruzira prison paka angabiri mwenda omwezi guno. Era mu mbeera eyo ate waliwo omukulu omulala omulenzi amanyiddwa nga John Kelton kigambibwa okuba nti naye amaze ennaku mukaaga nga teri wa famire ye amukubako munye. Buli omu yali yeebuza omwana yalagawa naye ate ebipya ebyazuse omwana ono akozesa nnyo Twitter oba muyite Twip abamu ku baserebu ku Twitter ate ayina byeyavaayo n'awandiika oluvannyuma lw'okuba nti ate bamuyola yavayo omukyala ono nayogera omukulu ono nayogera ku mukyala Anita Among era ebigambo byamwogerako bye byavayo ate mwatu ne bimunyiza nafuna obusungu. Omukulu ono yavayo n'agamba nti omukyala ono we yatuuka e Vatican okubanga asinkana papa wabula ate Vatican yonna yatandika okuwunya kye bayita Carolite. Omukyala ono yakatuuka yo Carolite bye bizigo ebyerusa naddala mbakyala ebizigo ebyo so omukyala ono naddala Anita Among ngeri skinny ye jeri bwetyo so abantu abasinga bazze bamumokinga oba bazze bamujerega nti ebizigo biyina engeri gye byamwokyamu so n'omulenzi ono yavaayo ku Twitter nagamba nti omukyala ono weyatuuka kumpi ne papa mu kibuga Vatican saidi za wali mu Roma ate yasobola okubanga ekibuga ekyo kyonna kyatandika okuwunya Carolite. Era mu mbeera eyo drone za musalako gyakolera era mu kumusalako ne bamugamba agalewo bulungi edduuka ne bamusambirawo ensamba gere okakana amukasuse mu drone ne bamutwala paka essaawa zino buli omu tamanyi wajali. Ebintu nga bino bikyagendera ddala maaso naye nga oluusi tugezeeko okubanga tukola omukulu president Bobi Wine kyavaayo n'ayogera yagamba mugezeeko okwebeereramu temulina kubanga ate mubeera mu mbeera ey'okuba nti mujja kubanga mukwatibwa buli ssaawa mugezeeko nammwe okwekuuma okubanga ate mwewala ebintu nga bino one ssaawa zino teri amanyi gyali sofa tulimu na kunga munana ngo mukulu ono yabuzibwawo tulinze tulabe bichi ebina babidiride nenga ku PROJOURN Media fetwe wayo kubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mu gwanga lya tu Uganda likinga commentinga era subscribinga story eva ku Echoto International.